The Buzz UG, The Buzz UG kwetu chalinga bulijjo mwena mwena abe kumide kumukutu big up chemukola cha manyi. Finally omusajja avudeyo mukomera chikakasidwa nti Fred Lumbuye ali out of prison. Ngabo chimanyi bulungi nti olunaku lwejjo amawole gadde gasaculatinga ku social media naye nga tetuna manya kitufu kigenda mu maaso nga amawole galaga nti Fred Lumbuye ali free. Ngabo mukimanyi nti abadde amaze banga lya miezi ng'esatu ngali mukomera na yetu wade tetuna chikakasa nti kitufu wabula chikakasidwa kati omusajja mukomera yavuddeyo bamutadde era bino byonna byonna bidiride nga omukuba lawyer be ngu nyingi muwadda era nga ye shadow minister of foreign affairs yomu kwaba bantu ababadde bagezako kulaba nti ono omusajja avayo mukomera era na yavudde na tukakasa na gama kitufu omusajja avuddeyo esawa yonna yonna tumulinde agenda kuba akomawo kumukutu. Wabula kino kitegeeza ki eri eggwanga Uganda na bannayuganda okutwaliza wamu ngabo kimanyi nti government ebadde ekola kinene nnyo okulaba nti Fred Lumbuye tavaayo mukomera oba ngabo badde bakola kinene nnyo okulaba nti Fred Lumbuye asigalayo mukomera oba bamujjayo bamulete wanu basobola kubanga bamuvunaana emisango era emabega kwa omawulira police ekitongole kya police kyavaayo ne bagamba nti Fred Lumbuye bamugulako emisango gyali 15 era bamulinze asobola kubanga atandika okujioza wabula bakola kinene nnyo okulaba nti akomawo naye era still kyabalema era government yali egezaako kulaga nti buli omu yenna yenna bwoba omanyi nti oli eyo ogezaako okusaculatinga information ey'obulimba ku government yaffe yonna gy'oli oba oli mu mawanga g'ebweru oba oli wano mu ggwanga erya Uganda tujja kuba tukufuna kyebali bageza kukola nga government ya President Museveni naye era kyabalema wabula abantu bonna bonna basanyufu kati okulira nti Fred Lumbuye avuddeyo mukomera ngabo kimanyi nti ono esonga lwaki abantu bulijjo bamwagala nnyo y'omu ku bantu abadde bagezaako okulaga ebikyamu government byekola okunyigiriza omuntu wa bulijjo ngabo kimanyi nti omuntu wa bulijjo talina ngeri gy'asobola okurisinga mu ddoboozi kati Fred Lumbuye y'omu ku abo abantu abavaayo ne beewaayo ne bagamba nti no katu exposing ebikyamu government byekola okunyigiriza omunnayuganda so yesonga lwaki government emunoonya babadde baagala ono musajja bamukwate bamusibe era kibeere ekyokulabirako eri abo bonna bonna abagezaako ku exposinga ebyo ebintu ebikyamu bye bakola nga government ya President Museveni naye amawulire amalungi galaga nti omusajja avuddeyo era n'abo aba opposition big up kuba bano abasajja banupu bakola kinene nnyo badde bagezaako kulaba nti omusajja ono Fred Lumbuye avaayo mukomera kiba kirungi ddala era ffenna bannayuganda tuli basanyufu olw'ensonga nti ono gaayo ono Fred Lumbuye omulimu gw'abadde akola era gutasiza abannayuganda basinga obutasibibwa n'abamu obutafa kuba ebintu bingi byabadde ayogera ngaffe abantu babulijjo tetubimanyiiko so kyakabi omusajja mumulinde esaawa yonna yonna ku Facebook ku mukutu gwe YouTube Facebook ajja kuba akomawo era ekintu akitambuze nga bulijjo mwena mwebale abadde bamusabira era omusajja asobodde okukiyitamu era ng'akyali mulamu gwatanaba kusubscribinga onyigene ukadeka notification The Buzz UG the number one channel era wetuli okuwa updates zonna ezikwatagana ku buli songa zonna mu entertainment current events ne sports tovaako ku mukutu.